gezeza nti olunaku olwajja enteekateeka zonna nga bwe zatambudde nga bw'omanyi nti Adam Mulwana abadde mulwanizi wa ddembe era nga abadde muyimbi wa nkyukakyuka. Bannabyabufuzi nabo basobodde okuba ate nga bazzeewo ku National Theatre. Omukulu Dr. Besigye ono nno nga yali munywanyi we ddala we twamumanyira Adam Mulwana ku luyimba olwe bayita Toka kwa Barabara. Oba oliawo naye yamukolera kyamaanyi nnyo mu kampeyini za 2016. Yasobodde okuba ate nga yazze n'ayogera olugendo lwe wadde Dr. Besigye naye yazze akukkuluma ng'aga waliwo abamulumba nga bagamba Besigye Adam Mulwana lwaki tewamuyamba, ssebo oli musawo mulamba lwaki tokolangayo ddwaliro wadde n'akamu basegirinya bakola amalwaliro naye ggwe dokita mulamba nga babimugamba abaana ku mutimbagano. Yavuddeyo naye nga n'ayogera sayidi ye nga bwe yabadde n'agamba ebimu ayinza obutabyogera naye ku Mulwana. Bino byagenda okuba ate ng'ayogerako Dr. Kanale Besigye. Okwogera ku biki bye tuyiseemu ne Mulwana kuviira ddala 2010 gye twatandikira ne 2011 ne 2012 we twabeerera mu mbeera enzibu nnyo n'okusinga ebiseera ebirala byonna. Mpozi byempulidde oba oliawo ebyayogerwa nga kati amaze okulwala. Okusooka kyali kyannaku nti we yalwalira ennyo atandise okulwala nange kennyini olumbe lwali lumbala embiriizi era abamu abajjukira mu biseera ebyo natuuka n'okutwalibwa wabweru era omukama mulungi kubanga nali katono nnyo nfiire ku nnyonyi entwala wabweru katono nnyo kubanga nali sisobola kusaba obuyambi ku nnyonyi nava ku ntebe n'ennandama wansi era nali umutwe gwange manyi ekyange kikoze kiwedde. Naye omukama nansobozesa okuvaawo nentuuka gye nali ngenda nenzijanjabwa era ku nkomerero nenkomawo kuno. Naye namalayo akabanga amala ebbanga lya myezi ndowooza ng'ebiri n'ekitundu. Kati amadda era najja nga sinatereera bulungi naye nensanga era emboozi ya Mulwana. Aya base wano nno bwanyonyolera abadde bamubuuza dokita omukulu nga tewamubeererawo, ssebo oli musawo mutendeke abali mu nsiko wabajjanjabanga ono omuyimbi w'eggwanga lwaki tewasobola. Besigye yazzeemu bw'ati abamubuuza ensonga ezo. Mu kifo ky'okumuyamba muyamba nga waliwo abamuyamba naye nga balina n'okuteekako ebigambo ebyolekereza abalala. Kale ono yeyandibadde akuyamba, kale nze nkuyambye naye yandibadde akuyamba abiriddawa. Ebintu bwe bityo biveemu kubanga ne mu nnaku zino waliwo ababadde bangamba naye gwe oli musawo eddwaliro lyo liririddawa. Kale ne Segirinya waakiri abadde azimbye eddwaliro eriryo gwe dokita liririddawa. Era nga yembeera nabagamba nti olutalo lwe tulwana n'oyo eyawamba ensi yaffe bwe tuba bakuluwangula, lutalo lw'okwenunula bwe tuba bakuluwangula tulina okuwangula ebintu bina. Ye bukulu oyo Col.Kizza Besigye ng'ayogera kugaba bannabyabufuzi babadde bangi. Betty Nambooze naye obubaka yabuweereza naddala abayimbi, ensonga zammwe abayimbi. Kubanga wadde Katonda yagaba obulamu naye gw'omu ku bantu nze abankwatiddeko. Kubanga Katonda agaba obulamu naye ayita mu bantu be ne bakwatirako ku ki? Dr. Besigye ankwatiddeko nnyo. Olumbe nga lunumye nga mbonaabonedde mu struggle naye dokita ebbanga lyonna abeerawo. Ssebo webale nnyo, webale ddala. Ate dokita alina enkola bwakudduukirira tagenda kadaala n'akola ki n'ayogera n'aga nti banange ndowooza munjagale nnyo z'omu ku bajjanjaba Nambooze oyo okujjawo Nambooze nga yayagadde n'akola ki akyeyogerera. So nsaba mwongere obudalo. Dokita weebala okujjanjaba Mulwana. Si Mulwana nayogerako naye era n'ambuulira ssebo kyobadde okola, weebale nnyo, weebale ddala. Ate n'okubeerawo wano abayimbi omukisa guno gwe mulina guno baagala gubatwalako. Mu Uganda muno mulimu abasajja simanyi oba babatuma ki n'abakazi abo buli kye balaba bakyeyagaliza. Waliwo kati omu ku babaavu asula obulye nnyo
ayagala kutwala national theatre akitwale wano we muli wamabega wali waliwo essomero. Aya basi nga bategeeza bagitwala abategeezezza ku bayimbi ba struggle Nambooze bagambye ati national theatre yaffe naye ate mweyamu ak'enkizo olumbe olwalya Simoni na wano lujja okujjako nga banange musaza amagezi ne mutwegattako tetuli batono nnyo lutalo luno singa lwaggwadda singa mwena musalawo ne mutwegattako musobola okugamba mbu ebyobufuzi bisaamu lwana afudde naye waliwo n'abayimbi bannammwe era abalala abafudde naye nga tebabadde mu byabufuzi kubanga eggwanga eppi liba pyete buli muntu tewaliiwo bw'ogamba bugwe omuyimbi bakukolerayo etwaliro eriyo kubanga bw'oyimba ku byamukwano byokka switi nkwagala ebintu ebyo bikola teba nange tubasaba buli muyimbi nga waliwo ekiseera we kyatuuka mwenna abalokole we bakola leediyo mwenna ne muyimbayo ku luyimba lwa Katonda mwebale era mwekubire mu ngalo tetwagala buli muyimbi ayimbeyo ku luyimba olukwata ku ggwanga kale bw'obanga ffe bye tukola bibi yimbayo oluwana Museveni kaba yakola ebituufu bw'obanga olaba Museveni byakola bye bituufu kale yimbayo oluyimba olumuwaana omugambe nti abeewo. Aya basi ye Nambooze nga abayimbi abagamba abayimbi abategeezezza nti Adamu Lwana tafudde byabufuzi era buli omu gye tugenda saagala mwekwase mu Lwana muganyi mu Lwana ng'afudde ebyobufuzi bimusizza yes naye olwaleero waliyo abafu abalala bangi naye banange teri nnaku yakufa ng'oli mutyega waliyo omusajja omulala mu Kampala muno afudde ng'alina emyaka gy'egikunooni eku teri yamutegedde mukazi waali eyo yeekulugunya akaaba bw'omu tenabw'otindeketi naye olw'okuba nti nno awafiira omuzira tewabula nsiitaana ono engeri gyali muzira kyova olaba nti nno fenna tuli wano naawe oli wano kano akaseera ffenna kagenda tujjira kampaka teriyo omuntu asobola gamba muze sirifa ekimu ku bintu by'olina okwekolera bw'olituuka okufa ogenda kwefiira okufaako teriyo bw'oligamba omunafu oyo engeri gy'atabadde mu byabufuzi okufa kubadde kumutuukiridde kagundi amufiiremu. Aya Betty Nambooze ategeezezza abayimbi bano abagambye mutuyimbire ennyimba za struggle oba eziraga nti eggwanga mulyagala abatadde ku lisiti eno. Njagala kukoma wano mu Lwana munange wumula mirembe ekirina kyakukola eyo fenali eki ekkubo ab'FCC egende najjanaafu abayimbi mutuyimbireyo ku buyimba bwaki bw'okwenunula tugenda tandika okukola loolokoolo twayisidayana bebekulu lutalo wiso kabiriyoni na mwena ne batukamingi mwebale nnyo mwebalire ddala Lwana munange Katonda